Njoye bukyanga lubaaga lwa maid tetubeerako ku side eti ozze wa Haji naye ng'otaddemu amaanyi mangi. Omanyi batwogeredde naye okusana nange ku kyendabye munda eno, awo omusango tugumaze. Anti nedda, Bayibuli egamba amazima galwawo, naye bwe gatuuka gazitowa. Ate Bayibuli egamba bubeera ku mazima n'ogabeerangako omu. Ebiseera ebisinga tubeera ku mazima, naye ne bwogabeerako omu obeera muwanguzi. Kati nze mba ku side ntufu eva, but naye thank you so much, Mayor, okubanga oli stand strong. There are many abaami abatulugunyizibwa. Amakomera gonna, twagala okubira gavumenti omulanga, amakomera gonna gajjudde abaana b'abantu nga basajja lwa bintu byabwe. Nalabyeko omusajja omukadde nnyo bw'atakyasobola kwegatta nga baga wamulabye nga bagamba nti omusajja ono yakwata omuntu ne bamugjako ettaka lye lyali byali bya ttaka. So njagala gavumenti ngikubira omulanga ne President Museveni, this time abasajja, boy child, tuve ku nkola ya Bungereza. Amateeka gakyukemu. Abasajja ani aliboogerera? Baliyimirirwako ddi? Balibeerako ddi ku side y'abasajja? Kyenagambye abantu. Mena abasajja batakyalingibwa, abasajja babbiddwa ebintu byabwe bakoleredde. Meya, mwebale nnyo okuyimirira strong. Amin, amin. Ndowooza kati olusaniya Tebakkiriza nno wano olusaniya akadde bakubanze. konna, olusaniya akadde konna. Ah, ah, ngenda nakuwa kati sente, sente nzirina. Kakati Munnayuganda, enteekateeka bwezito bwe ziyimiridde. Tuli Kigo Prison. Tuzze kulaba ku Haji Ali mu kkomera mu kaseera kano gyali ku musango ogukutta akati mu mawulire g'eggwanga Uganda n'ensi yonna okutwalizaamu. Guno tegukyali musango busango gwa muntu, wabula gwa nsi yonna essaawa yonna. So mu kaseera kano tuli mu kifo era tuzze kulaba ku Haji. Tiimu nnene, oyinza okulowooza nti mbaga, abantu baagala justice, oyinza okulowooza nti mbaga. Nina enateeta emmotoka ku poliisi nuuwa yakamalawo emyaka evunda gyenasigaza yokka ku mukazi ebintu byeyantwalako yokka gye nakola ki nagikwata yagitunda. Kati oli musangamu ng'agivuga enateete oba yali alaga Babulenga oba Mitiyana. Twagambirawo oyo mubbi. Oyo yali mukulu wange owannabuga, naye Haji yagendanga mu banka Bambi. Nejjayo miliyoni. Naye nze kyemmanya, amazima gagenda kuvaayo. Haji yagenda Bw'omanyi abantu okukulwanirira bw'otamanyi nakumanya ng'abantu b'otalabanga nako, ekyo bantu se ne beebuuza. Bankyalidde abamu sibamanyi. Bambi. Ne omwezi ne gutuuka ne guggwako, kampani ne bamusasula omusaala gwe ogwa Nabugabo. Bambi. Nayo sente n'amagoba gaazo, naye nga Ye kati. zikola ki? Ndya buli kimu kyenjagala. Haji yaleka yiika bina mu Haji alina favors, kyenategedde. Nakuba Haji endiisa obuyembe. Tugenda eri. Sembereko keeno, mukama wange, kulikayo. Ntuvuddeyo taata, naye era tukyali Kigo. Enteekateeka okusinziira ki ekigenda mu maaso, kikyolabye bibadde bitya okusinziira ku mbeera nga bw'ogirabye? Nze ekyendabye nembeera era nga bw'olabye Haji nti azzeemu n'akaaba n'amaziga. Embeera y'omuntu okuteekako ekintu ky'otakola naye kiruma. Haji ali mu bulumi, naye tusaba Katonda amusobozese asobole okuguma. Haji bw'aba ayogera ne bw'aba ayogera naawe, Haji muki? Mukkakkamu. Kakamu ebyamazima. Buli mukyala yalisabye okufuna omusajja alinga ani? Haji mu bukkakkamu. Nga naffe abasajja tusaba Allah atuwe abakyala abakkakkamu ngaani? Nga Haji. Haji ye mukkakkamu, naye kirabika waliwo obulyazaamaanyi obuli wakati we ne Zuula. Bulimba. Yensonga esipire enkola ki? Nekuleeta. Nenzija nzuula amazima ge galiwa. Era amazima nga zudde Haji talina musango. Haji obadde omumanyi? Mbadde simumanyi era simulabanga nako. Gwe gusoose omulaba? Gwe gusoose omulaba olwaleero. Ku kyolabye kikukakasiza nti talina musango? Talina musango 100 ku kinnaakyo. Talina musango. Bamuwaayiriza. Okay. Era kati tugende, tugende mu kooti. Bwoba kaki bwoyinza okuba bakyala banno abasibisiza? Ngeyo ku kyalo, Hajati, kino emikolo wegibaawo nina kakompawundi kanene we bakolera emikolo, ebintu bwe bityo nga tulina kagamu ettooke lirino tulitemamu bwe bityo, sukaali sirina nzituka amayamba ekigiti tewali, naye bw'atyo genda okulaba nga ndaba Rachel, olaba mutta Rachel ampaako obujulizi. Kati abaana bange abakulu tatuukanga nayo, talabanga nayoko, tamumanyi, yantegerera wali nga nvudde mu maka agasooka. Kati ngenda okulaba nga mpaako obujulizi, ali kusobola ntiti byayogera ebitakola ki bitakwatagana munaye. Kati boy ye yamulaba omwana wange first born, ngamba nyono si Rachel, owulira Rachel byayogera. Nanditira essimu, nali nakakomawo nga nva mu ddwaliro. Nabadde Mujja mulaga eri akavubuka akali akakadde akato ng'omwana andeetera eggulire nga nti ye Rachel yennyini nga kiki ekiri mu nsi. Rachel yayogera boyi nga omwana ng'anyiiga, taata wange yali amulabyeko, amanyi ebifo e Makindye, lwaki adda ku mpewo n'ayogera ye mami bano abantu betutwala nga baganda baffe, kiki kino? Akkiridde amadaala, avudde mu nyumba waggulu gye tuli, agenze wa okubuulira taata Mayambala, amugasooka ojje nadduka buddusa agende abibalage nga bagamba mugyeyo emotoka, mugyeyo emotoka wamukugawo okitegeere nende mu kompawundi yaffe gyetusuza. Nzikirira amadaala ndaba ekikoze eki mugamba mwami Mayambala, naye namusanga afuluma ekyo wategedde ebigenda mu maaso nga olwo nga tagatta nga ndowooza nti yaleese aba Salt TV kuba bajja nze nali mu dduka genda okomewo waka nga ndaba amawulire gonna gonna bakutedde ennyumba biki byonna, omwana ali wali yayogera buli kimu kyonna nga nze Mayambala bino mwabitegedde bagamba nti Hajati abaana bakula dda, bakola ki, beesalirawo, omukazi mukulu, nze sibimanyi biki byonna konze kati no mujjemu ki emotoka yange namaziza omwana mu ddwaliro tonakolapse omwana wange, tulina embeera gye tuyitamu wano waka byonna obiraba tonnaba kunyega. Nenebuuza era bulijjo nga nti omwami sijja kugendayo mugamba lugambo, wabula kati ebintu abitegeke, lwaki tajja kunyiga nga mmwe muli emabega wa kino? Hajati nze betobimbuulira, nze abaana nabatadde, abaana bakulu besalirawo biki byonako, nze kale mugjewo emotoka yange. Bagaana okugjawo emotoka. Nina akayinja ke nakwata nga ntandika kuluka emotoka nga bagamba mujje mugyewo emotoka, Joel mujje mugyewo, waliwo omwana Joel, bagamba mujje mukikole ki, mugyewo emotoka. Abagaana nakubira kyamaanyi emukubira agamba nti Hajati ezo nsonga ntono nnyo, oba emotoka gireke esule wokere ku makya bakole ki, konze nedda. Mayambala nga kwata kusinzira yasooka wa chairman, chairman gamba taliwo. Zuula, Zuula, update eriwo, kyenyinza okukugamba gwe munaffe atulaba ali side eno, kati puzzle yakyuse. Zuula mu kutwala Haji mu kkomera oba ku poliisi yali alina ekibalo ekyokuteeseganya, era empapula ne baziwandiika baagala okuteeseganya ennyumba eno edde eno, eno kalina edde eno, eno ne ssente enkalu. Kati ekibalo kyakyuse. Abali okumpi ne Zuula njagala mumuŋŋambire nti kati kino gavumenti yakirinnyeemu omusango. Bw'oba ogulopa sooka ogutunuulire olabe gye gulaga. Wesanga abagulopa tebagutegeera, bamanya nti gujja kuggwera mu equation atwala ki ntwala ki. Kakati si bwe kiri. Kasita oloopa omusango, kati eno defilement eyaloopebwa ya kika kya waggulu nnyo. Baga nti aggravated defilement babeera bagyongeddeko n'obuwawaatiro, ekibonerezo kiba kyakufa. Defilement eya bulijjo eyo emyaka 20 n'okukka. Kati bwe kigenda mu defilement ezo capital offense, kitegeeza nti gwe ng'aloopye ofuuka mujulizi mu musango. Kakati olwaleero ababadde batunuulira ebya kalina, abadde batunuulira ebyaki omusango, kati ne Zuula takyasobola kugujjayo. Omusango gwagenze mu gavumenti, gavumenti Uganda versus Haji. Kakati oli mujulizi, mugende mumugambe abasobola omutuukirira ebintu byakyuse. Kyewaloopa munnange gye kiggwera ono ekisowa kimuteeka ku bulago. Haji singa omusango guno gumusinga, ekiso kiri ku bulago, kuttibwa. Oyinza okuba nga bwali oloopa wagamba nti simanyi biki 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 nga bwe mubyogera, naye kati ekiso kiri mu bulago. Oluusi bw'oba oloopa sooka otunuulire. Abamu abakyala mugenda ne mukifumbirwa n'ojja n'abaana nogamba omusajja nkwatirako, omusajja asasudde school fees, asasudde buli kimu, omwana alwadde, asuze atudde, gwasulirako ng'atudde, bw'amala okusuna ebbeere ng'omuga nti yamukutte. Kati okiso oba okimutadde ku bulago, Alhaji ekiso kimuli mu bulago. Tusaana okwetegereza ennyo naye abakyala, abakyala.